Namubiro. Leero siyambaka. Babi mukama wange nedda. Nyamba ntaasa bambiddayo. Bambigenda. Nsaasira bambigenda ssebo. Nyamba. Wange nyamba ndi muwala munaku. Nsaasira ssebo anti yandiddemu olukwe. Nyamba ssebo. Namubiro. Kyolina okumanya nze kati nkusetingira obulamu obulungi mu maaso. Nyamba bambigenda. Nade simanyi ati andeeta wano. Namubiro, nakusuubiza okufunira ekifo ekikyo mwogenda okubanga weeyagalirawo ng'olina emirembe nga tolina kukuba ku mukono. Obulamu bwe nakusuubiza kati wano wootuuse oli mu kifo ekikyo kyogenda okubanga weggulira weeyingiza tolina kugambako. Tekagamba nti ate okyali mu nnaku eri gy'obaddemu. Wano kati olinga ali mu makaago agataliko akugamba. Namubiro, Mbina dasa mugenda. Genda ddayo. Nyamba genda. kakati Namubiro, ebigambo biweddewo kati action. Dasamo. Namubiro. Eno tuyagikozesezza. Eyinza obutamenya poozi eno. Kanzinge. Nasiyinza kugiddamu nga teyagikozesezza. Owedde oli wano weebase. Nasuze ku mufu. Namba owedde ankuba essimu mukwano. Omulo gunuma. Kabadde mu kasanvu. Obani yakasabukuludde. Polisi! Alaba mukwano. Nze bwe ndabye tokwata amasimu gange embuuza ogafiirako negamba ye mbonaabona ki. Olwedde nnina ekisumuluzo negamba kaŋŋende naye Mukama mulungi ekusanze wooli bambi. Obadde okuba essimu. Babe. Yes, honey. Otulo twenina. Ojja ogamba twa weekses. Weeks bbiri zonna zaaki. Anti munnange twasuze ku mufu. Munaffe yafiiriddwa maama we
Wasuze kiro kiramba tutunula tulibako ffenna twasuze ku mufoole. Era ngenda kusaba ompemu essaawa ezi nga ssaawa 3 nyingi mmale okwebakamu asiteno luumu yo oba osuze lunaku lwaleero lwonna n'enkya oba nnaku 3 weggulira weeyingiza naye kansooke neebakemu tujja kukola ki tujja biraba. Kale Sharifu wange wumulamu sirina buzibu kasita ntuuse w'olinza omusukkulumu wumulamu beera mirembe. Erinnya eri walyagala? Banaye nalyagala omusukkulumu wange. Era eryo erinnya buli we babimpita neeyo gye nkolera yonna banaye mpulira bulungi. Banaye Sharifu omanyi okulonda amannya. Nze selector. Just no buli kimu ekikyonze nkyesiga. Naye nga tewali buzibu wumulamu nze wendi wano ku lulwo. Sharifu wange oba naabakusumbuye mbadde njagala nange kwebakamu nga ndi awo kumpi naawe. It's okay babe. Gwe kademu akabadde muno mwana obaani yakasabukuludde. Kasabukulula batya? Laba gwe kyogamba tolabe nze njitya nojitya laba Biki bino? obaani yakasabukuludde oba ate sinalabako omusajja n'ogu ayingira muno yasabuki na kale mwana n'olaba kimambadde nakakubye dda amanda otya ate nekawadde bizinesi kadi yange nekaga kankubire singa kankubira ng'oli mwangu bwe nagamba wali ali gwe walaze oti mwana bwe waŋŋamba nze naggirabo nekatokota nekawa bizinesi kadi kale singa kankuya kakyali fresh kigwenyiboyi vamu ebyo nze naaludde okula nze mbadde simanyi nti wakyaliyo n'omuwala asobola oba n'embuzi bakakubye. Nagwe kankubuuzeemu embuzi yo yaviireko ku myaka emeka? Wani taata ekyo kibuuzo obusaawaza naye n'okijjira gwe nkubuulire ojjukira kano akawala benagambye nowakanaga nalaze n'akakazi kali eri bino benagerera nenyumiza pulisi wali obaani yakajjeeko embuzi kati ensonga kyesinza obbalira kumanya ddira yange lwe yagenda oba kuntegeeza ku yo yayakagenda kati olaba nze ensonga esinza okutuleeta wano kankusese kiki mwana naawe musajja wange mututegawe nukuleetedde nemunyumiza byonna baitagambye nze era nabadde akademu nakayiseemu dda biki nekawa bizinesi kadi awo ng'alina sente mu kusaliro olebabadde naye sola omwana olina olugambo kasi omukazi omugamba byaki naye baanamu bawulire kyendabakakasaako mulina obwavu naze tetubirobera awo nabagirako enkofiira otumanyi Mamirembe soko emirire wanje jebale kale mbadde kubuuza nti ono omuwala Namuliro wayogeddekoko naye kuki? No, just kubuuza kubuuza obadde olina byomutumyewo muŋŋamba nedda just mbadde kubuuza bubuuza oba wayogeddekoko naye olwaleero alogera yesitonkoyo mwenoonyeze gwe gundi sooka okomewo
Nyagala kujjukiza toddamu kumpita ebyo sima mama mirendo mama mirembe zaaka nze dabo byebiki omuto omulungi kale Tontya. Sina buzibu tontya. Buzibu ki? Kale. Buzibu ki? Wanje. Mbulira buzibu ki? Hello mama. Mami sijua pale kwenye hapo. Basi hivyo che. Ajendi. Mama muwala ngataliwo. Nkuba amasimu ge naye amusimitaka kwata. Ate ku buno obudde mbadde nina gwe ngenda okusisinkana okunona. Ate nina omulimu ate nga guliko ka ssente. Kati gwe kyogenda okunyamba kiri kimu mama. Nyambe munga omukubi bwagamba nti wali nze ngenda kola yutani ku munno. Neyanza nnyo. Neyanza. Mbadde nkuba kana akawala kanamubbi okugenda nga tekasiibudde kandi kaloza bagenda kagana okugenda oba agenda waleera nababa titalinawo gweyetaga kusiibula ani yamuleeta anti era muntu wamufe badafuse wamufe era siffe twamuleeta wadde abadde mukozi naye afuse owa Buganda kati ogenda bwatu nga tasiibudde kiba tekikola nnyo makulu Hello. Kale sewo nawe nje wali. Esente? Ezaaki. Oba n'otaddeko rent bambi. Kamese nibadde sinnakakebera. Engenda keberako. Tweyanziza nnyo bambi tweyanzenge ssebo. Risiti nja kubanji kuleeterawo. Kale ssebo. Kituufu azitaddeko 700K. ate ezaaki Tokimanyi nti no kati nze nkwata renti. anti maama Kati kandabe 700K balabalamu bannange wano Omusambaganyi buli lukya wongera okunyumira kamwenyumwenyu bannange nze simanyi nakumanya kyokka wenna obulubanya essanyu maama naye manya senga tuzirikaabo ate batya wano wali tonoba sinze nakutuuza ako gonna amaanyi gange namagezi gange kankubuulire onsimba kaago naye nana bannange wallahi sikulimba nsaana nkikwanira mpako atali serious kati ate bwe nkwata ssente za property y'abazze gwate ne ziba nga zikwatirako ago maanyi gange nyabo bedesoka osasula obwongo bwange kati sengole gundi ebisoko obiveeko omuzungu yakola ssente naye bwolina obwongo okimanyi ssente ekwerabiza n'okwerabiza nti oli bufumbo bwatugabane ogimanyi bannange nze lino essanyu sirirabanga abadde omuddugavu n'ofuuka mweru bannange gwezo simanyi nakumanya from the moment gye wannonda ompadde bino nzeera
ontwala walonjate. From the moment jena kwekwata ebyangero byakyuka kati ndi mwana wa mwami. Onkoledde ebirungi nayimba, onkoledde ebirungi natinda, onkoledde ebirungi nakutenga. Cheza for Yesu. Cheza for Yesu. Cheza Sharifu wange omanyi nze kamwende wange embeera gye nakusanzeemu yabyakufiirwa oli muko wabula kamwende kubanga okimanyi nze wemba nzize eno mba neetaaga saaviisi omanyi gwe wekampa saaviisi naye leero oli munafunafu olina otulo kwegamba kasita ekirungi nze wogwe wange ate wano wange wenjagalira wonna nkufuna naye kansoke nkuleke kanzireyo. Asitolera ng'okyogeredde mu mutima mulungi nga sigamba nti olina kyokusisa oba kyokwesa ku mutima ng'oyogera. Sirina buzibu kubanga wenjagalira nkufuna era nakusanze oli muko nange nkitegeere mwabadde byakufiira. Ndaze nti ogenze mu mutima mulungi. Abaye buli ali wano nga wanunjwe najje mwenna mbeetaaga. Aba muno mwenna buli omu mwetaaga. Banna twafunye ekizibu ekikaga bwe kyamanyi naye sirabako yenyegenya. Twaviiriddwako omuntu munju tetumanyi gye yalaze, tetumanyi we yazze, ne buli omu buli omu yenywezezza, buli omu waali ali happy. Tumulamba yabuze mu nju muno naye mwenna mutangaala butangazi tewali anyega. Mwategeddeko amayitire g'omwana oyo gye yalaze. Wangi nga buli omu atunulira munne mutangaala butangazi, tewaliwo kikolebwa, tewaliwo agamba katumunoonyeko, tewaliwo agamba katumukube essimu, tewaliwo afaayo, sinalabawo keetalo konna. Musirisa busirisi kyokka nga mukimanyi bulungi nti omwana oyo singa aba afunye ekibi ekimutuuseeko, ffe buli ali mu nju muno aba first suspect. Oba oli mugole, oba oli mwana, oba oli senga, oba oli simanyi mukozi, simanyi mulamu wa mulamu, simanyi nagira ku sisita, mwenna lufaaya babatwala paka ne mwongera omwana gye yalaze. Naye mwenna muli angaazi, buli omu ali ku bibye. Musirise bwekye gwe maama Mirembe si gwaleeta omuwala oyo wano. Nze yamuleeta. Wafuddeyo okukuba ku masimu ewaabwe, wafuddeyo yatambudde yazzeewa, wafuddeyo okugamba muzadde we gye wamujja oba. Nze ijjuzi yangambako wano ero nti ayagala genda. Konze nange bw'oba otuusizzo ng'owulira oyagala genda, genda. Si kuyinaako buzibu. Kati oyagala nkolingi. Ate nze nekyasinze maama Mirembe ye bwana. Nze Ddaaloko. Ndaba already muntu muku awezezza emyaka 18 era tuddeawo emitima gitwewalike twerege musima bititi. Oyo yabuze. Gwe bagambye nti yabuze. Era ddala oliddabo ziro. Kati omuntu omukulu tabula, omuntu omukulu tebamuwamba, omuntu omukulu tafuna accident, omuntu omukulu tafa. Kati essaawa nekiriwo kufuluma kikomera. Oba tugenda kwerosi, oba tunoonya nju ku nju, oba kufuna kizindalo kya kyalo, oba funa mukalakaasa, tunoonye omwana wa Bende. Ekyo nkibagambe tekiddibwamu, buli omu akola ekyetaagisa. Mu bwangu ddala